gali manya ga jjajjange we nagende wa Reverend Sebunya nampeerya Godfrey ge manya ago ntera okugeyita oluusi nendaba nga nkalubiriza abantu nga balowooza oba neepatiiseeko oba ki naye nze kabuzi lyakola be Godfrey Sebo Honorable Emeritus chairman wange w'ekibiina bene mwabadde muntudde wala masiki zino tezikyakola ki tezikyatukiriza kulaba bakukunavu ne Honorable bonna abavuddemu bakama bange mwe Honorable bano bagenyi baffe olwaleero nava Kasawo nazaalibwa Kasawo emyaka 5 mwene egiyise mubazi mwangu nazaalibwa nkaaga 7 Sebo Reverend omwezi guno obe weekend onfunye ebyamagero bingi nti naweze emyaka 5 mwena nga 15 ate 18 nempeebwa okubeera meya wa Makindye Saabaga Katonda n'okutatuuka leero ankuumye nampa buli kintu kyensabye. Bakama bange mu bitono nasomako najja nsomeyo Kasawo nensomako Ejjinja nensomako nentuuka ku secondary nenvaayo nengendako kw'Ekyesi nennemwa kuba kiseera ekyo kitange bamutta nze omu ku bafiirwa taata mu kiseera ky'olutalo mu 82 ng'aleeta olugezigezi ku basajja b'Obote ate naye yatusikira naye wetwadduka Namasubaawo omugenzi Jemba Musisi Yonasaani yakubwawo amasasi twalina waka akawungezi naye ne bamutta ordinary n'ekidi mu engineering so ndowooza nasomako katono akasobola okulaba ekituufu n'ekikyamu. Bakama bange embeeyanza akalulu kaali kangi nnyo ke mwampa awatali mmwe nali sisobola kufuna akalulu kano naye nsaba temuninda ku lunaku lusembayo nti katumulinde emyaka 5 akomewo wano tumukwase osanga temujja kunkwasa naye kwe ekiseera ekyo ojja kumala emyaka 5 ng'olumwa kiwantuma okukola kiwasuubira nti ngenda kikola nga sikikoze. Bakama bange muntuukeko mumbuulire ekigenda obukyamu mukimbuulire. Siina magezi mangi nnyo naye ate omutwe gwange Reverend ne Sheikh Simindi tibateeka mu butesitaba mulimu amagezi amatonotono. Kitundu kino politically nkimanyi ndowooza background yekintu kibayita Makindye kyali mu brief mumanyi abaasooka mu kitundu kino March end kwe mwava ekigambo Makindye nga bava mu lubiri olwa Kabaka luli lwolaba nga batambula nga bakumba nga bakoma Makindye naye omuzungu yagamba nga March end abaabe Makindye balowooza nti awo ye Makindye ffe twali Kampala oba yali ekyaddondo ne batutemako eri negenda Kampala ekigambo Makindye we kyajja. Natandikako ng'omukulembeze w'Erosi 1 nenvayo nenkulembera Erosi 2 bakama bange nsaba ekisanja kimu buli wantu nenkulembera omuluka gwa Bunamwaya nenvayo nemundeeta emyaka 5 nga kyamaani w'eggombolola ya Bunamwaya era nasaba akalulu nga mbasaba emyaka emeka na wano nakomyewo ne mbasaba emyaka 5 bakama bange emyaka emeka naye munsaba nnyo entebe eneewooma temugikwatako myaka 5 gw'owulira ng'ogyepikira ngumiikiriza emyaka emeka giggweko osobola n'otandika okukola kampeyini kaakati nze nkusaba omatire emyaka emeka gino emyaka 5 munzikirize nkolera abantu ba Makindye Saabagabo kubanga okunenya obutakola bujja kukwata kunze muntu omu. Nze nasaba akubeera meya bakulembeze banaye bamu basabanga bakansala abalala basabanga BMP naye nze nalina manifesto ng'ate kansala tasobola kuba na manifesto kubanga gyagenda si yasalawo ebikola ki naye nze najja mbagamba omusolo ogunyigiriza enguudo embi eziringa ebiguudo by'ente kasasira ajjudde buli wantu emyala egitutta abantu. Bakama bange professional yange ebimu mbisobola bwe nakwata nammwe bakulembeze bannange ne tukutuula wansi ku mmeeza
manyi tujja kutuukako we tutuuse. Size kukola buli kintu, nzize kukolako ebyo byensobola. Yensonga lwaki myaka 5 nja kukolako byensobodde nkole ki? Omulala ajje. Nze bano bagamba nti tesiva ku ntebe. Entebe gy'otaatonda si gwokola ki? Osobola okuwolowooza nti nenkya kwoli. Yani yeri yakalayira ne bamukuba amasasi. President wa Chad. Ebyenkihubeera tokola ki? Tobimanyi. Bannange ebintu ebyo bye najja nabyo nkakasa nti bisoboka. Mu butonotono Town Clerk ebintu bya Makindye Ssaabagabo tweyanza. Mubadde mugezezaako okukola. Omukulembeze avuddeeko meeya kojja wange Meeya Emeritus Lumbule Gerald akoze. Naye na wano kantwala omukisa guno mwebaza. Nabadde nsabye abeere wano ayogereko ate mwetondere. Ntansaba okwetondera meeya. Mbadde emyaka gyonna 5 nga baŋŋamba nti meeya mubi nnyo y'ensonga ebaddewo. Naye musajja wattu yagenze nga ndowooza obubi bukoze eki? Ekitegeeza ababi bakyaliwo. Bannaye munzikirize nkolera abantu ba Makindye Ssaabagabo. Nkooye entalo, nkooye enkaayana. Narratives ezikolebwa tajja kukola ekyo takisobola, ekyo takimanyi. Bakama bange mumpe emyaka 5 gye nasabye si mingi. Temukemetererwa, mundeke nkole ki? Nkole ekyange ngende. Musajja wattu osanga yali mutuufu. Era senga twamuyamba twayitambudde ne tweyongerayo. Ekizibu kyasigalawo. Ekizibu kisigaddewo. Ekizibu kikoze eki? Abantu abamu banene okusinga Makindye Ssaabagabo. Mbasaba munsaba mu butono, Reverend, Sheikh ne Pastor abali wano. Mutuyambe mugambe ku bantu. Makindye Ssaabagabo teyina giyagulwa. Twagisangawo ffenna. Tuleke tukolera abantu bano. Emyaka 5 tuli mu ntalo ate n'olwaleero tutandikidde mu ki? Bino byewuunyisa. Bakama bange bino byewuunyisa. Ani mubi oyo atavaawo? Simumanyi oba ye ssente oba kiki. Naye kibi nnyo RDC muto wange. Wali ojja nakugamba nti Makindye Ssaabagabo yeetaagako omuntu ng'ayimirira. Nzuuno nzize nze nnyimirira ekigambo kyange nkyogera olwaleero n'enkyogera n'enkya. Yensonga lwaki abasinga abaganya okuntegeera baganya okuntegeera. Era bw'ogaana nkuta ne neeyongerayo. Kubanga nze mange nagenda ne waliwo yambuza ennaku ezo ng'otambuza bigere ne muganze nasoosa bigere. Ekitegeeza nti ng'omusajja yanzaala bamuyita Kasoole ng'amanyi nti oyo ki musajja alina kuyimirira. Nzuuno nzize n'amagulu gange ngenda kuyimirira. Bw'obanga olabye kyolaba nga kikyamu jangu ombuulire naye tosalirawo eyo. Abantu bano twagenda ne batulonda ne babalonda mmwe mwenna naye be bagenda okunenya nga tuganya okukola bajaga akabuzi twamulonda teyakola ki? Kakati gwe atalina buyinza obwo obukola lekerewo yakole ki? Bw'owulira ng'olina embavu nawe jangu obeere mu kifo myaka 3 si miki? Muleke kukwata ku ntebe yange nga tennabuguma. Kubanga kakati okujjako ng'oli mulogo nakoze eki okutandika okunwanyisa essaawa zino. Nakoze eki? Sinnalayira n'entalo olaba ku social media ebiriko biki. Bannayiga abantu bavuma nakuvuba nakutuusa ne gy'atasobola kukola ki? Kulengera. Bw'otoba mulogo obeera kyoyo. Atandika n'okuloga okulowooza ali mu lubuto nti agenda kukutta. Kubanga senga natuddeko ng'olwaleero nolaba enkya byenkoze oga nti ekisajja kikola biki kino? Tukigambeko. Naye bannange nga sinnakola Makindye Ssaabagabo nsaba munsabire n'abo mubagambeko bandeke mala okukolera abantu ba Makindye Ssaabagabo. Omukulembeze w'ekibiina ekyandeese yatutuma kubeera ba servant leaders. N'avumirira enguzi. Mbadde ntudde wentudde
nenfunawo nange abankuyega n'emitwalo gira nkuwe sente okyuke nkyuke olwaleero luno newunyiza omuntu atamanyi nti nali ndabye ku sente. Bakama bange nalaba ku sente obugagga bwannema ku myaka 5 obanga togaggawadde manya nti Katonda bwe yakola ki? Emyaka 5 nze kambabuulireyo lwaki njogera bwe nakeeranga ku makya nakolanga mu Local Construction nga nkola ekawempe nga nsula Bulubowa naye ku ssaawa 10:11 nsanga ngenda ng'ekawempe etuukayo ssaawa emu ku mmeeza yange naye natuuka ennaku zino omukyala amanyire okuga owange tooyimuke nga nenyola nga nyunga embiriizi luli nga nsobola okusiiba olunaku lulamba nga siridde kaakati nkera mugamba owange tewaliwo golu nnumeko ngende ekitegeeza emyaka tegikyansobozesa kukola nga bye nakolanga ki. Kaakati bw'oba otuuse olwaleero n'olowooza nti ngenda kugaggawala oleete sente ompe ngaggawale neewuunya sijagiziina gye nzitwala nanoonya obugagga bwambula kiringa bwe nanoonya obulungi nabunoonya nengula nenoonya sente bwakola ki n'obugagga bulabika bwakoze eki. Kaakati ekiseera kyendiko kukola ebyo ebituufu ebirintwala ewa Mukama nga tannenya naye nze ajja ne sente oba akwate sente nkwewuunya. Ekibiina kino kirina values zaakyo. Bannaffe bakyali mu buduukulu babonaabona abalala baafudde gwe bakuwadde tikiti n'ofuna obululu nga n'abakulonda tebakumanyi olwaliwo watandise dda kwata ki. Katonda atuyambe baana ye Katonda atuyambe. Kino kizibu tuswadde olwaleero nga nange emmeeya bandeetedde sente ti akalulu akako tukakuwemu ki. Bakama bange oluusi bwe njogera nnyo nva mu kkubo n'enduuzi nga truck ne RDC gavumenti eno tutudde nga tugyogerako naye obuli bw'enguzi tebuli mu gavumenti yokka eyo a Museveni. Bano abatudde wano abasinga nabo si baki si balungi. Olunaku olusooka kaakati we tunaatuukira eyo nga tukoleze tutya bannange. Bannange bagenyi baffe mu nsonyi wenda nswadde era mbasaba muwulire kino ti mu local government wano wengenda okukola emyaka 5 nkole ki. Sisobola kutambula n'abantu abakuusa, sisobola kutambula n'abantu abalogo, sisobola okutambula n'abantu abateegaliza ekibokyundu makindeesa bagabo kibonyebonye n'ennyombo n'enkaayana lubeerera tujja kitole bwe tutuuka wano ne tutandika okulwana. Naye luli nali ndowooza waliwo ekitulwanya tewali kweyagaliza mululu supremacy. Omuntu abamu baagala kubeera abakuusa eggwanga mu bitundu banaye osobola okubanga tuyina gye watujja n'otuwerera n'otuwasiza abakazi n'otugulira ennyumba n'otuleeta mbyobusi naye omuntu bw'akula ababaddeko gyewange mu lukiiko mwalabye abavubuka nayise bayite nti abange bano temubalabye nga tebakyampulira luli baafukamiranga ne bambuuza era nakubye essimu ekiro ne ngamba Geoffrey osobola otya okumpitako nga tofukamidde naye neŋŋenda ne ngamba alabika akoze eki. Naye yasoma kakati injinia naye alabika ayinayo gyasula naye kubanga wange yagenda n'omuwala naye yafunye degree mu injinia naye n'agenda kakati baze bayimirira ne bambuuza oli otya taata. Abalala bampita na Mr. Wesibira okwaga Mr. akugambye ekikola kino ogenda mbabuuza ani gwagambye Mr. bagamba gwe be baana okola ki. Kakati mukkirize bw'ozaalanga omwana wo n'akula n'afuna amaka ge leka kuteekayo olunwe kutandika mubuulira mmere mukazi we gy'alina mufumbira oba otuuse wala bakama bange otuuse wala onatandika n'omugato omubika olw'okwawuwo. Ebyo by'ebizibu by'amakindesa abagabo abakozi temulabika temubadde babi mmwe naye ffe ababalimu tulabika tuli babi nnyo abalungi mu nsonyiwe naye ababi nammwe mwetegere nti kiki
naye mbasaba mukkirize Makindye Ssaabagabo ku luno emyaka 5 tulwana ne Lumbuye ate avudde watifa ababadde balwana ati twatandise dde ne meeya atanatula mu ntebe naye muki mubi atalina na kyayakoze mwana atanayogera. Tusaba bw'obanga twava mu buddu n'otujja mu buddu tuzzeeyo wakiri tubeereeyo. Bakama bange ebyo byange nze soogera ku bantu abatakola ki nze nakolako mba Germany open criticism njagala okwogera ekintu ne kigwa mu kutuuko fenyiziza naye mundeke nkolere ku Makindye Ssaabagabo eno ate mbasaba ataka emyaka 5 si mingi namwe mwambale mujje mukole ki RDC nkusuubiza nze ndi wa kibiina kya NUP gavumenti kyebonyaabonyezza nnyo okutuuka olwaleero luno bannaffe bali mu buduukulu era mbadde nninda Reverand atusabire kagambe bannange abo babate kubanga gavumenti yalayidde tekyali ki jo babalese mu kooti babakwata n'amasasaana amasasa ate babakwata nago Kampala nga ate bali mwaki mu kaduukulu olwaleero betulyako ki enguzi bannaffe abalala babatomedde bafudde naye senga bakwatako gwe Katonda n'atuyamba si kirungi okuwayo omuntu ndowooza naye oyo akoze ekyo ndowooza newe yaligenze awo neetondewa Katonda ne ngamba namusabira akole ki agende mangu kubanga babonyabonyeza ensi eno. Bakama bange RDC twogedde ku gavumenti mbi biki ekyokubonyabonya kituufu tusaba RDC abantu baffe babakole ki gwe manyi oyogerewo omukulu babate abamu baana abalala bakyala abatalina nada akasaale nze wange nina muggo era bonnumba mu kisenge nzijayo ki muggo mu nsonda sina nada akasaale kakati bwokwata ngo nze atalina n'akasaale ng'otwala ng'oteeka ekitabi nedda tusaba busabe mbuwombeefu bannaffe bakole ki bateebwe naye era ate aside naffe abanuupufu abazze twekube mu ttooki sebo abagamba nti Kayoola Mbuyaga kisoboka okuba nga kituufu. Nze saali wa Mbuyaga nze nayimiraawo emyaka 4 emabega nga nina kyendeese wano tuteeseeko byali bya musolo gwa mayumba ne tulemagala ne mukama wange ne muga ngenze ndidda wano kulayira nga nze meya wayise emyaka 4 aniki Yesaalo Nkabuzi mbadde sirinyanga wano emyaka emeka ebyange byekyenjogera nkikola naye bannange ab'ekibiina ekya NUP abantu batutunuulidde olwaleero tuswala tuli mu kibiina nkola ya bibiina buli muntu abeera mu kibiina kye mbuzi kuki abantu abasinga wano council 3/4 ba kibiina kiki ekibiina kyatuleeta kyatuyita ne kitutegekate ne tukkuba akalulu abuli muntu nga bataddeko ne consent nti nze bwonsinga nkola ki nja kuwagira oyo ayiseemu endagaano ezo gye ziri mbadde nkuba omulamuzi akaama ne mubuuza kikola omuntu n'olayira era ne musaasira nti mu kkooti mulinamu emisango ekitaliimu ki kubanga bw'obanga wakoze endagaano jjo empandiike neyoteekako omukono olwaleero noonoteekera n'ogimenya ne mugende ew'omulamuzi nabeerawo tanasala musango gwaffe bambi gy'emisango egijjudde ewammwe ow'ekitiibwa mulamuzi nga temuli munaki abantu baggwamu ensa. Reverand Sheikh musabire abantu baggwamu ensa. Omuntu nayogera olwaleero ekintu enyanga akola ki olwaleero alayira base wano people power ina abantu 5 n'ekisobyo olwaleero efunyeko 3 mbameka obwedde abalayira wano nga bawukana n'okuyimba bayimba bagenzeewo Katonda nanzijukiza ekintu kimu nga nzijukira amendment za local government ez'omwaka oguwedde kwe kuba registra akaama mu mateeka omuntu tasobola kwesimbawo nga takyusiza kibiina okuvuganya ow'ekibiina ku kifo ekyo. Abange bino byetulinze abaye nina obuyinza eyabayise okubagamba okufuluma owulira n'okulagira security nti oyo namuyise naye annemeredde akole ki munyambe nze nabayise naye muleke kunfugira wange owulira sobola okulagira poliisi buli addamu n'afuluma
Toyina kuddiramu wano nga nze nakweyitidde ate oddamu ki? Eyo y'enkola eyange. Bantu tebakyawera. Oba bala bafuuse ba movement. Sebo mukama wange memba w'ekibiina ono ye wakakiiko ak'ekibiina memba omu ku balondesa mu kakiiko kafu. Abaatuwa etikiti. Nkuloopera Katonda nyambye n'obeerawo n'olaba ne Madamu Lema nyabo mbadde sinakulaba. Yimirako nkulage abantu bano. Oyo abasinga ano twayita mu ngalo ze. Naye kiri emakinde Ssaabagabo wano wawa abantu. Hayayayaya. Simanyi President oba n'atugamba atya. Kubanga ndowoozeza kye nalope wa SG nga nakyo sikola ki? Katonda atuyambe tudde ku mulamwa. Naye mu bitono bakama bange nina ebintu bingi ebyetaaga okukola naye byetaaga ssente. Abawa omusolo makinde Ssaabagabo mulina okuwa omusolo naye ogwo ogukola ki gwe musobola. Nze njagala volume business siri ku margin business. Margin business yewa Benza akoleemu n'agitundira emyaka 2 n'afunako $5,000,000. Nze ngenda na Toyota ze zijjudde awo. Akola bungi n'abuteeka ku bbeeyi ntono abantu bangi ne bagula. Advantage number 2 nti marketeer ono alaba ku kamunne n'alyoka agula akafaana bwe kati. Nga nawe bw'oyingira mu hoteri nze neebuuza oba muze oba mululu buli ayingira mu hoteri asooka kulaba sowaani y'oyo alya. Era okukakana nga alagiriza ki? Emmere eyo yennyini bw'oba olya nkoko ojja kulaba nga buli ajja akola ki? Asaba nkoko. So ewa Toyota nze nsuubira njagala turnover. Temunnonze wanonze kabuzi gwe mulaba kulya nfuufu siri musota muyina okundabirira. Mbabuulira bano abamu baga munonde mbakolere ani ewange mukazi wange anaalya ki ekyo nsibano nga nkola nzireyo nkole ki? Naye muyina okundabirira nga nammwe musigaddewo. Njagala musigale mu bizinesi zammwe nekyamundabire ne luli byebintu byenjagala. Tawunikirako ekyo nkisimbyeko amannyo gange. Njagala okwongeza omusolo okutumbula omusolo ng'ate situmbudde ki bbeeyi yagwo. Mu tax enhancement program yange njagala okutumbula makinde Ssaabagabo efune sente nyingi naye ng'ate abaguwa basasula ki sente ze basobola. Nkisobola nakikolako mu Bunamwaya. Tawunikirako alikodi eri very clear. We najja mu Bunamwaya nasangawo budget ya $840,000 omwaka gwa 2016-2017 nendeetawo policy ezajja nga tax enhancement program yange namala nga nfunye 146%. Ndowooza Madamu Babula ali awo asobola okubeera omujulizi wange. Mmanyi bwe nkikola natandika na data collection nenteesa n'abaguwa nenteekawo ebintu 3 ebikola omusolo saagala bikusomesa gwe aŋŋambye yali tawunikirako nga nkyasoma. Etumba temuga nti awo nali ngenda mu senior 1 senior 2 ntinze nali tawunikirako ninga Katonda nyambe nkola na kafulu senior. Ebintu 3 ebikola omusolo friendly. Omuwa omusolo n'aguweesa balina okuba n'enjogereganya nga buli muntu awulira alaba munne nga simulabi. Ekintu ekyokubiri affordable ng'omusolo oyo gw'omugamba okuwa agukola ki? Agusobola. Ekyokusatu easy to pay ng'asobola okubeera waali wonna mu ffumbiro n'asasula omusolo gwo. Ebyo ebintu 3 nga bikutte wano. Abawi b'omusolo b'amakinde Ssaabagabo bajja tuwa. Bino ebyokulagira abawi b'omusolo ne bamubatwala ng'ente. Bane nze nalundako ku nte. Naye ng'onoyagala ente ekuwa amata ebiwata oteekako n'omunnyo. Naye gwe ssebo okuteekerako ente omunnyo olw'okuba oyagala amata gwe tokiraba. Kakati ffe lwaki tetukwata abawa omusolo bano bulungi ne tukkaanya nabo by consent abantu ne batuwa omusolo mutanga bulanzi. Omanyi bwe kibeera tawunikirako nti abantu nga balina affordability ku kintu kye bakola. Enforcement lessons you tend to lessen okendeeza amount oba sente ze wali badde omala mu babanja n'omukwano ne gubeerawo kubanga olanga bulanzi abange twakkaanya muwa omusolo omwezi gutuuse omuntu yakoma owange mulamuzi tebalanze kanso yalanze tonawa musolo tandika okole ki? N'ebyokulagira obulagizi ku musolo okuyomba n'abaguwa ng'ate nammwe abali wano musasula musolo ogwo. Ani wano akolera obwereere? Technical staff yajja anokolera obwereere.
namwe mulinganze temuli anfufu temuli misota. So tuwulirize abantu abatukola ki abatuwa omusolo. Nze temuddayo ne mugamba abantu tiyaganya omusolo. Mbagamba mulina okuwa omusolo naye ogwo okukola ki? Mu bitonotono eyo yenteekateeka y'omusolo. Nina emisolo 5 gye nsimbyeko amakanda. Property rate, omusolo gw'amayumba. Nze nagenda mu kooti nentwala municipality eno mu mbuga olw'omusolo guno. Nga mbagamba sibagaana kusoloza musolo naye tuddeyo tukole the right approach. Tutanye omusolo guno nga n'akako k'omusolo wano tekakola ki? Tekaliiwo. Kakulwerwa mulamuzi. Bw'abanga kyekali ajja mundaga omulamuzi abadde atuuza tribunal yaki. Ebyo bye nagenderako kwa. 2. Transparency. Omusolo gudde gye guva. Muleke kwata musolo gwa property rate eringa saako y'ekitundu nti fe abali ku ndejje wano twekolemu essente zino tukole ku nguudo zaffe emyala n'amataala n'ebirala n'ebisasiro ne tugenda tuzigulira mu nze mmeeyi emmotoka. Bannaye obuba bulyaza amaanyi sijja kikkiriza wano. Tubeereko ku transparency level egamba bannaffe nti twafunyeyo essente bweziti ne tujjako ezaffe ezisoloozezza ebitundu 25 ku buli 100. Kakati zino tutetenkanye mugamba ki? Era bwe kinaakolebwa nja kudduka okuyita Lukwago wano omusolo mbadde ku Court of Appeal. Omusango ngukole ki? Ngugyeyo. Naye tekyewuunyisa senga tewunikira akatampulirize nja kusigala nga nvunaana paka nga amateeka gakoze ki? Gatulamudde. Abaye kino nkyogera nze Ssemwanga Godfrey Kabuzaavu awaaba mpaabira Makinde Ssaabagabo municipality. Muleke okwetuuma ebintu musobola n'okugamba yandaba ye Makinde ani akugaye we naafa olwaleero Makinde neesenguka. Abo bantu babiri banjawulo. Awaaba ye mmeeya mu kapasite ng'omuntu Salum Kabuzi awaabira Makinde Ssaabagabo bintu biki byanjawulo. Bane nabagaye nasomako katono ekyo nsobola okimanya naye bwe tunaatuula nandaga ekituufu ne tukkaanya okukola ekituufu nja kugenda mu maaso kubanga nze nagwagala nnyo. Nze natandika ogusomesa ebunamwaya nereeta ne pulaani ezo zonna wakiri nga tetuneetereza tuteese n'abantu gwosobola mmeka twongereko ne tubeera ne consent form buli muntu ng'asayininzeeko nti tukaanyiza olwaleero mu buulizi emitwalo 15 nti ekyo nti kyekyo. So I agree doing something by consent. Tukwata abawa naffe tukanye. Omusolo ogwokubiri omusolo gw'okuzimba n'amayumba. Egyo emisolo gye njogera gye gikuza ekibuga. Ogwo omusolo buli muntu abadde musolooza. Abakozi ba gavumenti basolooza, bannabyabufuzi basolooza, buli muntu kyasanga eyo ebadde ennyumba ya nnamwandu. Baganda bange poliisi egendeeta ku musolo ogwo teri agenda kuzimba Makinde Ssaabagabo nga tatandikidde ku LC1 mwabe LC1 abali wano. Buli anaazimba kuno ne anaabira Makinde Ssaabagabo ng'egenda okuzimba approval form etandikirawo. Otubuulire awo wawe talina gwanyigiriza naye muyisa wano pulaani ne zigenda ne zigwa mu poloti z'abantu. Abantu ne batakufa abali ku ground be bakola ki? Be batugumbula. Njagala ero seesookeeko meeting ejjamu ebyo tujje kugombolola. Gombolola ze zinanyini musolo guno ziteekewo enkola ekitabo kyazo nga ze zifuwadinga abagenda okukola approval, abagenda ku forms okukola approval. Eyo nteekateeka musolo gwo. Bwe naabanga ndeese concept ey'ekintu kyange kye nawandiika tawunikira ka n'okikubamu n'okiddaabiriza ndowooza tujja kutambula. Egwokusatu omusolo ogwa woteeri ne loogi. Reverend kankusabe nkubuulire ne Sheikh abasajja n'abakyala abali wano loogi bazikola ki? Bazigendamu. Ate tebalamuza. Teri yalamuza. Oliya bwati ameka 3 nga yasasudde dda. Nakoleko survey ku kaloogi ka twalina Babuloogi emizigo 6 naye nga abagenzeemu omwezi bali 198 omwezi abawandiike muki. Kaakati abatawandiikibwa baali bameka abagenda mu mangu nze ngenda. So omusolo gukwata abo abaagala. Ekyo emisolo ngenda kitunuulira gwe gendayo naye sente zange nja ziteekako ate nzivunaane.
bwe munagaana nze ngenda misana ne ngamba enforcement katona abala mugende mukisaleko nsangemu abo abalimu bebajjanga okunsasula misana tuku na polisi nti twakatula wano tugende abalimu be batuba bakola ki kubanga mugaba tebagendamu botukaye munaye tebakyajja tebabawandika buwandisi naye buli lunaku zisiba zikoze eki manyi ogwo musolo okujja kubali hape baduka okuyingira ate baduka okufuluma n'okusasula munsonyiwe eyo nteekateeka ntono omusolo omulala local service tax omusolo guno guweebwa abantu abafuna abakola emirimu mu kitundu muno n'abatuuze bakuno abakolera ebweru w'ekitundu kino nga ndeese abeerosi nga bwe ngenda obbaga nti buli kintu ngenda kukolagana n'abeerosi nja kusobola okwidentifyinga abantu abasula ebbongole nga nine chairman wange nga basasulirwa mukono bajjinjo bawa amaka gaabwe nga gali kuno kubanga tebasalwa omusolo gwange embeere nga ngukola ki kubanga gwobamanyi abakukunavu abali kuno baganda bange oje emisolo bwe naababuulirako n'ebirala byendeeta ogwokutaano n'ogwomukaaga ne innovation tewunikiraka nze n'ebintu ebipya nze tosobola kumbuulira abantu abagagga abali kuno nti tulemeddwa okufuna ssente nze saagala ssente ya mwavu ajogerera nnyo wakuwa 1000 asiiba ayogera nakuwa 10 lwange nakuwa 2 nakuwa ekido omugagga takola ki tagoberera ssente ne waliwo obuntu obulibwamu abantu tugeze mbaleeterawo mwe abagenda okukola pate nga maze okutula mu ofiisi wano mukola amasanyu ne mupangisa ekibangirizo kino ne muzinirawo muvudde bwayise n'entebe bonna ne bakuŋŋaanira wano ebisasiro bayiwa wali buli anaakola kuno omukolo ogw'essanyu ajjanga gusaba atajja gusasuliranga mbabuulira tosobola kundeetera kazambi gwe n'ojja kazambi w'e Kampala omutimbi biki biki n'ojja n'oyiwako n'ogenda nga tonsasudde nze mbabuulire njagala nnyo ssente nababuulidde siri anfuufu siri musota. So there are a lot of innovations coming around. Nzija ne approach empya ng'erumya abo abagagga abasanyuka abakola ki bwe naamala okutereeza nina ebintu ebisatu ebiriwo: corruption, transparency, oba ekirala nkiyite naani? Corruption n'obubbi waliwo enjawulo, naye nga kaakati bulinga obubbi. Sikkiriziganya na kintu kya corruption. Values ekibiina kyaffe ekintu ekikulu kye batugambye corruption free, transparency. Nze nja babuuliranga buli kantu. Ero si wano mubadde mukaba ne ssente zammwe. Mpulira wano nga boogera ow'endejje mulungi biki biki kyamaani abadde endejje akoze nnyo. Abeero si wano bamala emyaka 2-3 nga bafunye emitwalo 10. Abe Bunamwaya baluwa ayimireko kyamaani ave Bunamwaya ambuulire oba babadde tebalaba ssente. Sebo badde temulaba ssente mmwe. Kaakati mmwe mwali banjawulo ne bendejje. So mbasuubiza essente nja zigoberanga ezidda ku byalo 25%, 10% mulabe nga muzifuna. Ekyokubiri, buli nteekateeka ya musolo ejja kutandikira ku ero si wano. Teriyo muntu yenna ajja kuva wano agende mu field ng'ero si wano takola ki? Bwe tukusangayo ogusooka tukuwa warning, ogwokubiri twongera, ogwokusatu ng'otusegulira. Olina okuva wano nga tutegedde gy'ogenda gy'ogenda okukolayo n'ero si wano eri okumonitaringa kubanga ye mubaka wa gavumenti akutese atuddeyo. Naye abantu obalaba abakozi ba gavumenti ne ku Sande ne ku Christmas nga balambula sayiti. Bannaye kino kizibu. Naye nga wano munaku ez'okukola batuuka 5 naye ku Sande sawa 2 nga bali mu field. Ebyo tebijja kuddayo wano. Late coming okujjanga we mwagala. Abamu bangamba nabagamba ati nze ndiwe Kakiri wasaba omulimu nga tomanyi gulima kinde saabagabo. Abayi ekakiri teyaliyo. Muddeeyo gye mwava mukoleeyo gye musobola otuuka ku budde obukola ki? RDC nkubuulira inefficiency mbakozi etandikira ku time of arrival. I'm not administrator bakama bange musonyiwe waliwe yangamba ajja kuleeta amateeka galinga aga Kenas engineering. Abange bw'obanga onoofuna essente oyina okutunulira ku budde bw'okola ki? Nakolako mba Germany basasula ku mani awa
olutuuka ne bakulookinga omaze essaawa 2 ze bakola ki bwekye oli wadde ogenda naye zookozeeko ze bakola ki so na wano okuyingira wali anaabeera deputy mayor wange bw'anaaba nga takoze mulimu guno nja gweddiza naye mulimu okulaba nga alive and departure ebyo by'okwebuzaabuza ne mugenda abamu baweereddwa n'emmotoka za gavumenti yagenze wa muganzi we akoze nedda ssebo tutaddemu n'amafuta nzize mbulidde bawo omusajja wuyo omusajja mulalu abange nina omuntu yenna akuze ku myaka 5 mu 3 olina okuba nga olina kyoyagala n'ekyotokola ki ate bw'obanga tunatuuka ku eyo level manya nti ensi togiriiko. You either do or you don't. Mu engineering ffe tetulina mu makati awo naddala amasannyalaze either ogako omanyi oba tokola ki honorable waswalwa asobola amasannyalaze omuntu ng'omuwadde okuteekawo mota awo nga tamanyi tasiibawo ssebo naye agimanyi amalako eddakiika mmeka 10-15 ng'amaze ffe tetubeera makati awo. You either know or you don't know. Kiseera kituuse nirabye njagala ate emyaka emeka gw'owulira technical staff ali wano nga tosobola kugumiikiriza lugezi lwa kisajja ekyazze wano sibamu ebi byokole ki nze abantu bamakinde saabagabo bannonze naze nakalulu leka kunteekako lugezigezi okutambula n'ogenda n'onyuka nga bw'oyagala atiizi atiwi enze ngezi ani yagenzeewa tejja town clerk kino. This will be the first executive order. I make it open. Teriyo omukozi wa government wa ajja kugenda ayingire division nga tayise wa town clerk division siddeyo kiraba bw'ova wano olekawo kimbowa eri ebeerayo town clerk omumyuka waani genda omubuulire kyogenda okukola ne gyogenda. So we need to monitor, take a control, utilize our technical staff as much in the Sabaga. There is no joke. Gwoba nga wulira sente ntono bogenda awali ennyingi naye nze munaye enoonyeza ennyingi zakola ki nze mba ne kuba bakansalas bange bakulembeze bannange batulonze dda abamu mulowooza mwe mulina banene abalala mumanyi nnyo abalala sebo ku kyalo si gw'osingako gwe balonze abasinga basigaddeyo nga batusinga okutegeera. Muleke kutuula kawano olw'okuba mulayidde olwaleero ne mufuuka ki ne mufuuka ekizibu. Wano tewaliiwo mirimu gyammwe saagala basanga nga mukeera mulambula ofiisi zino saagala kulaba bakansala nkwagala wano ngoze waliwo kanso waliwo executive waliwo committee naye ebyo ebyokusangana mwanika siina mafuta siddayo kikola ki mufune ku mirimu mugikole. Omukulembeze akola abeera mulungi nnyo kubanga oyogera ng'olinawo okola ki kakati ng'oyo gitanajjawo obudde obujjawa akeera 11 mulaba agenda adda kiro tudda ffenna era omuyigiriza okusiiba wano ndowooza oba gundi yagikoze atya. So be bakulembeze abaki bakama bange munoonye emirimu obanga obadde tuguyina mukole. Wano tetuze kufuna tuze kukola service naye akagwamu nga bwe tutakola tutali misota kulya nfuufu akagira mu gundi ye tukoze kakwata okakole ki okali ekituleetedde ekizibu kasa tuleebeeta wano batandika otuwewula oli atandika n'okuwa transport ow'olukumi enkya tajja kuddayo honorable member okumuwa olukumi oyo noddayo mu komiti n'omugaba kiki ekyatuuse wano akutunulira bwati n'akuziimula n'okuziimula ne bwe mbeera nze I devalue ate nga mujja kikola ki kasa tovaawo ebyo byebira naye bw'obeera eyo n'osiiba kanala bw'osiiba ewuwo ono tawunikirako amanya nti tewalidde kyamisana naye wanaamanya honorable tonalya kyamisana olwaleero bakuleeterawo akamere kakati onoomubuuza otya nga nnyuka nomugaa nti akugulidde emmere nomugaa sebo ng'obudde tebunatuuka ogendawa tosobola. So to take a control, get jobs, get employment, funayo kokola n'obeera mukyala waka gamba omwami meya agambye tufune kye tukola ki
omukulembeze oyo abeera mulungi nnyo, obeera satisfied. Kino kijja by the way n'okateeka mu nsawo kawooma nno. Wali waŋŋamba nti obudde abange ebigambo bino mbyogera nga nsinze Kabuzi lyakoola ab'erinnya lya jjajjange. Erinnya eryo Kakira Kambuzi tekakola ki? Mbadde saagala dikola nze Kakira Kambuzi teri